oluna kolwa jo munafe kubaita Edilisa Musuza esobodo kubatenga funya obuzibu anagwa kukabenje wabula esobodo kubatenga kasimattuka walondo wenyiri esobodo kubatenga zijira mpola mpola kubatenga kutegeza embera nga esobodo kubatenga etambula abantu banyi nnyo bazenga bafuna obuzibu obubenje obwenjawulo abayimbi abantu abenjawulo bonna mugwanga era ndoza n'omwaka oguvu oguwedde banafa aba UN basobola kubate bafulumya ripoti basobola kubate bategeza ti mu Uganda omwaka tufuna obubenje emitwalo ng'ebiri era nga kigamba nti abantu ng'enkumi bbiri obuulira buli mwaka be balugenderamu kati onakolole zize okubatenga kubuulira mu mbeera emyusi gye tutambuliramu abayimbi abasobodde okubatenga bazze ne baluwona olutalo olwo olw'obubenje obw'enjawulo we basobodde okubatenga abamu balugendeddemu naye nga abamu ku abo basobodde okubatenga basimatuze nezze okubatenga nkubuulirako embeera nga basobodde okubatenga entambula tutandikidde ku mukulu gwe bayita Edilisa Musuza Edilisa Musuza odakulwa jo enaku z'omwezi abadde 5 omwezi ogw'omunaana yasimattuse akabenje side zema yawe yasobodde okubatenga asimattuka akabenje emotoka yabadde mu Hilux UBH yasobodde okubatenga yevundise tegeddeko omukulu Edikenzo aina press conference jagira okubatenga ategeeza abantu ku mbeera nga wesobodde okuba atenga etambula omukulu gwe bayita Wikibendo omwaka ogw'edde November yasobola okubatenga naye yagwa kabenje kigamba nti waliwo omusajja mukuba amataala emotoka nesobola okubata yamukuba bubi nnyo era yavaako n'ebisago by'amaanyi nnyo wabula yasobola okubatenga asimattuka abajjukira omwaka gw'2009 omukulu gwe bayita Dr. Joseph Chameleone yasimattuka akabenje zali ssaawa 9 ng'ezekiro nga yakava Club Silike kigamba nti yali anyweddemu naye n'asobola okubatenga yafuna akabenje n'asobola okubatenga yakawona omukulu oyo gwe bayita Dr. Joseph Chameleone omukulu gwe bayita Palauso omwaka gw'2017 okusinziira ku Facebook yasobola okubatenga atugamba nti yawona akabenje omukulu gwe bayita Tafubi naye yasobola okubatenga asimattuka akabenje myaka ng'esatu egiyise omukulu gwe bayita Grunade mwaka gw'2019 yali ava side z'emiti yana nafuna akabenje side z'enateetaawo waliwo emotoka yali esala kinnya kwe kumuyingira Grunade navaamu nga mulamu nnyo omwana mulenzi gwe bayita Bebe Cool bali bava Soroti omwaka gw'2022 yali ne mukyala gwe bayita Zuwena bafuna akabenje wabula basobola okubatenga basimattuka Bobi Wine mwaka gw'2014 yali ne mukyala gwe bayita Babi basobola okubatenga nabo basimattuka akabenje akali aketabu ennyo yemukweye embeera yasobola okubatenga etambula wabula mu mbeera nga wesobodde okubatenga etambula waliwo abayimbi ab'enjawulo ne baserebu ab'enjawulo abatasobodde kubatenga ng'obubenje buno oba nga babuyitako mu mbeera nga bwetambudde bwe tuba tujjukiddeko wano bannamasaka nga bulijjo abajjukira omwaka gwa 1997 omukulu gwe bayita Amani Basude mwaka gwa 1997 yatufaako akabenje akali akazibu ennyo abayita Kabale Bugonzi banji bagamba nti yali ataddemu chupa nenge byali bya bulimba just omusajja yali amukubyemu mataala emotoka nesobola okubatenga yavaka yasobola okubatenga erumba akataka neyevulungula era mwasobola okubatenga mulimu abawonamu mwabo abasobola okubate bawona mulimu omukulu gwe bayita Sylvester Busulwa mwalimu omukulu gwe bayita Timothy Semuel Serunjoji waliwo n'omukulu gwe bayita Mbalire waliwo n'omukyala Fiona Nakayiza yakafiira mu iyo mukyalo oyo omukulu gwe bayita Umaru Katumba yafiira ku lw'e Masaka yali ava wano bayita yayina ekivulu olunaku olwo weyaviire noza yali season ya Easter yali ategese bato n'omukyala n'omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi ng'omwali ku Patero ng'omwali ku Masaka Cinema Hall kati embeera nga bwe yatambula ekivulu ekyaggwera bwe kiti awe nabbingo omukulu Umaru Katumba teyasobola kubatenga asukawo bangi baayogera bingi nnyo embeera netambula bwetyo omukulu gwe bayita Disnuts Galiwango mwaka gwa 2017 waliwo emotoka gye bayita Toyota Harrier yali saidi z'ekireka eyo yamuyingira yali ku club gye bayita Victoria Club naye nga ababirabira ewala bategeeza nti emboozi embeera eno ya Disnuts okubatenga lugenderamu kigambibwa nti baali bayinza okuba baali baagala kusettinga Bebe Cool nga bomanyi nti waliwo abagamba nti omugagga ntwalako Katizinat na lugenderamu omukulu gwe bayita Meton Sama mwaka gwa 1997 yali ava side z'embale nga aine kivu kyava okubatenga kuba yali agenda kola a program gye bayita Dasmania yalinga ku CBS obudoobo sawa nnya yasimbula side z'eyigange embale eyo teyasobola kubatenga atuuka yavuga speed ya maanyi nnyo embeera nesobola okubatenga teyamusobosa kubatenga amalako gwe bayita Meton Sama omukulu gwe bayita Dennis Lakla abamujjukira mwaka gwa 2017 yafuna akabenje yali ava ku famu ya side ze Kayunga eyo embeera yasobola okubatenga emulemerera omukulu ono music yamuyingira bbiri ena naye omwaka gwa 2017 teyasobola okubatenga awona
omukulu oyo era yafanga bakamuto za side ze mulago abamu kwa baba abaselebu obaba yimbi ninga abantu banji nyo kye kutegezaako abanji tetubategeera abanji tubategeera abasonda kubatenga bajja mu mainstream obaba selebu abenjaulo bekutegezaako mpola mpola mchago baita Susan Namaganda abajijukira ndoza mwaka gwali mwaka ki nera bido mwaka ogo waliwo omunyo mwana mwala ba mita patience na Juma amwagwa 2018 yali mu kibina kya Golden Band yali ava side zebulenze yo yena no luganda ku mukuru gwaita Mr. Semakula bali mu motoka ya VTZ bali mu nabo luganda babiri bali gendera mbonna embera ngo yasobola kubatenga etambula ngabo sobodde kubatenga uli lemboze yo ngabo etambula abantu banji nyo basodde kubatenga bago ku bubenje abamu abemikwana benganda ne basodde kubatenga abamu bawonye ngabo manye embera ngabo etambula ne bino byonna kubatenga bo obubenje buno buyinza okubatenga bugwawo kinza okuba akadde kalu kinza okuba kizibu olwembeera nti abantu banji nyo bagenda ku nguudo nga tebalina permit abantu bagenda ku nguudo nga balina ebirowoozo ebyenjawulo abamu babeera banywedde olwembeera nti enguzi ku traffic ku nguudo eizo butagwawo kubaga obamu n'emitwalo gy'etaano nga tolina permit embeera mugimanye ya Uganda nga bw'etambuliramu n'eggolowooza tuyinza kukola tutya obubenje buno okugwawo bwetunaba tuterezeza embeera nga bw'etambula kuba ku nguudo za Uganda kubeerako ttaani ze balina okubaate nga batambulizaako bwetuba tugeregerenyeza waliwo emotoka gibayita Town S emotoka Town S bweba eva Japan bayinza gipimira eyina okutikka kilo bitaano bwejja wano mu Uganda etika kilo ettaani bbiri awonno kiba kitegeeza ki enguudo ebinnya okugwamu ne bannaffe abapoliisi okubaate nga bongeramu embeera esobola okubaate ng'eterera olw'embeera nti abayiga emmotoka ab'ekibogwe bingi nnyo bisobodde okubaate nga bituuka ku bantu ab'enjawulo mu mbeera eno bafiiriddwa obulamu mikwano gyaffe baganda baffe abasobodde okubaate nga basimatuse basimatuse ne mu mbeera eno gwatambulira ku luguudo iza kolotya wadde baserebu kale basobodde okubaate nga bangi bawonye naye ng'abasinga bannayuganda bangi nnyo abafudde be basinga obungi ku baserebu bano embeera nga bwesobodde okubaate ng'etambula abantu bafuna ayiza okuvuga ekkubo paka Kampala nga talina pamiti ekyo mukimanyi bulungi nnyo avuga nga atamidde bw'asanga omukulu ng'amukwasaamu amokyeza ekizike oba kyammeka mu mbeera n'etambula bw'etyo oyinza okugamba nti obubenje bunaggwawo mu Uganda naye nga tulina kusaba busabi embeera esobola okubaate ng'eterera yonna bwe tuli bye tulivugira yonna embeera esobola okubaate ng'etambula bulungi nnyo.